tuli wano mu ddwaliro wafidde afudde essaawa ndowooza ng'emu eyise so kitalumye abadde mulamu emisana wonna n'ebyo ebyo Katonda bw'atyo bw'ateekateeka ye aba amanyi kalenda eweddeko weggwako mayireegi weggwerako oba tosobola kwongerako kintu kyonna so ebirala tujja kubibategeeza nga tuyita ku mikutu gyaffe egy'enjawulo bwetutyo bwe tuli embeera mwe tuli Honorable Kato Lubwama siza omukomo w'enkomerero obako message eno gifunyota papa amawulire akusanze nkubiddwa essimu badde waka bankubira essimu ababeera naye nange nenkubira bensobola okukubirako kubantu nanga brazo obwedda nkunoonya ne muga obwedda nnoonya ne muga nayinza kansooke nve wano kansooke nsaale nve wano nkomewo Katonaga okay timeye in fact olunaku olwaleero lwenjogedde naye mu bulamu bwange nga nsanze eddakiika ezisinga obutono kuba ate eggulo natuulamukko naye netunyumyamu awo netwogera sinza kuleka n'olya wekka kandi ne ku kino naawe ky'olyako nendya naye kati ate mu kunsiibula era bannanga ate luli olw'eggulu Katona ng'angenda bulati ne mugamba ogenze mangu kati nayina gwe nali njogera naye Katona ngamba nga kino tekibangawo n'otamba budde ne mugamba nedda Kato kanzije kale nkuwerekere nanga nedda naye nkimanyi enjanja kola ki kuba kasitamba Eva ng'ayita wambuuzeeko ku ofisi oli bulungi tiye nkubuuzaako bubuuza ne mugamba nti naye gwe oli bulungi so fenna tutambulira mu kufa ng'abantu buli omu yatamanyi ssaawa kiseera wa ne nze amulabyeko ng'abadde teri yadde kiraga kyekikakasa nti ayalira oyina obuyinza ku muntu kuba eddoboozi eri bwatuse mu Katonda siriwuliri gumu eri mugamba alo nanga bulazi obwedda nkunoonya ne muganyina wenziruka naga mwedde moroka njirabawo wano naye nga toliiwo ne mukakansooka ensaale nyina wenkola ki wengenda nkomewo nanga naye era nze nja kulaba nangamba naye nyina ekintu ate gwokimala ne mugamba mukama wange kansooka enzijumbire swala nkomewo nja olukomyewo ate simukoze eki simusanzeewo so ssaawa nga 9 era kati singa bajjayo kamera ezibadde ku nnaku maati ssaawa 9 kati abadde mu kitundu ekyo naye amawulire gafunye otya bankubidde essimu famire ne bantegeeza nti Kato afudde nembaga akantuukewo nsooka kulaba nenkakasa nga nammwe bwe muzze musooke mukole ki ninga temubanga tuzannya komedi kantuukewo nga nemulaba nenkakasa nentegeeza sipiika ng'emitendera bwe giri kubanga Kato former member of parliament ate ku lw'abantu beerubaga n'abantu abamulonda ku luli ne ku luno ateeka okubeera accorded an official burial kubanga kiri mu kusalawo mu byalambikibwa ekyokubiri Kato abadde ayogera nnyo ku nsonga ze ez'okufa olumu ngaga seyaffe naye tujja kufa nze ensi ndiwo kuba happy mwenna nga bwe mumanyi first of all Kato tabadde tanyiigiranga muntu yenna wabula Kato is a happy soul era nga bwemusaana naye obwana bwa Nuupu naye nanga obwana obwo ate bwe bunjagala kwegamba is a happy person nga bwe mubadde mukola ki mumulaba naye Allah ffenna tetumanyi omulala otambulira mu mmotoka omulala ajja kutwalibwa accident omulala ajja kulwala omulala tajja kulwala nga Kato bw'omulaba ate ffenna Mungu atutwale nga bwe